Amawulire agaliwo bunkenke bwerere, amawulire agaliwo gatulaga nti omukulu Mathias Mpuga Nsamba awamu n'akabinja ke awamu n'abakulembeze abamu ababadde mu bibiina eby'enjawulo bwe bagenda kwegatta bakole ekibiina kyabwe kimu era nga kino kigenda kuba kigenda kuba sponsored by mwami Yoweri Kaguta Museveni. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wiine yateranga otugamba nti tulibalabira ku bikolwa byabwe era lulibolo ne beeyambula ne Mathias Mpuga Nsamba weeyambudde nnyo mukama waffe weenaazizzaako akatiibwa konna bannayuganda ke babadde bakyakulinamu era weeraze nti ddala ddala ebyokukyusa eggwanga lino si byoliko wabula kyoliko kulabanga mwami Museveni omu n'akabinja ke babadde batya mu ntebe naye weekumidde otya mu kafo k'olimu kubanga okuva bwe bakuggyako obwa leader of opposition munnaye nno wafuuka kizibu wafuuka ekizibu naye nga bwe bagamba nti ffe weetuli era tujja balaba bye mukola mujja tuuka ekisira mu bisasulire era tujja kumanya ani abatuma bye muli mukola ate era mujja kweyambula mweka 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 ne mweka mwe abajja okweyambula Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wiine yinza obutabala bisa mwenna mwenna ne muvaayo naye ate mmwe bye mukola ne bibeera bisisa era ensi n'ebategeera tubagambye nnyo abantu bano nti bannange twegendereze olusa ntimes abantu bangi batulimu naye nga tebatulimu nti nno balina ekyamaanyi wabula batulimu kutufunirako we bambukira batandike olugendo lwabwe olupya which is okay era tuli fine nakyo era tubagamba nti tubasabira namwe bibatambulire bulungi naye twongera obajjukiza wano e Uganda. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wiine akyawambye mukama waffe naye munaagezaako mutya okumulwanyisa n'okumulemesa twongera obajjukiza kigenda kubabeerera kizibu era mugenda kiwuliramu naye nga basajja mu enkwe zaaki mwava gye mwava nimuvuddeyo tubeesize tukoze ki naye bannange era bannange abantu b'ensi si bangu ako konna akabinja akava mu DP konna konna keegasse kati nawulidde n'omukulu konna yabusamu gy'onganda naye agenda beegattako which is okay mugende n'ekyo kyemuwulira kyemusazeewo mugende n'ekyo kyemuwulira kyemwagala mugende n'ebyo byemuwulira byemwagala okukola the world is free era muli bantu let people be naffe twabavaddeko mukole byemwagala naye nga ffe twongera twongera obajjukiza abaganda baffe mikwano waffe nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wiine elected president of Uganda yatugamba abantu abamu tagenda bala bisa wabula bajja kwerabisisa bajja kweyambula mujja bategeera era tanso bategeera mukama waffe Mathias Mpuga Nsamba tweyanzizza nnyo kutukoze bulungi nnyo embeera ey'okwewulira eryanyi tegina gwegenda kuyamba sajja fuba embeera eyakasajja fuba nti nze nja kumwaŋŋanga nga siina mapeesa ate bona ogeetaago n'ogatungisa ki ate era ennyanja embe yekwasa ku nkanaga yetukozesa ebyobufuzi n'abantu betwandikukoze nabo byabufuzi abantu abamu balina kukulemberwa bukulemberwa balina okukiza bakulemberwe sobola okutereeza eggwanga si buli muntu nti ajja kukulembera abantu abamu balina kukulemberwa era nga balina okugambibwako nti kkiriza okulemberwe mu lutabaalo luno tulinganga batudde ku nsuwa y'amalwa mwagala kukulembera abantu temuwuliriza bakize bakulemberwe watagala kulemberwa era ofojeera abakulembeze bonna gye muli era ey'okwewulira eryanyi tegina gwegenda kuyamba sajja fuba embeera eyakasajja fuba nti nze nja kumwaŋŋanga nga siina mapeesa ate bona ogeetaago n'ogatungisa ki ate era ennyanja embe yekwasa ku nkanaga yetukozesa ebyobufuzi n'abantu betwandikoze nabo byabufuzi abantu abamu balina kukulemberwa bukulemberwa balina okukiza bakulemberwe tusobola okutereeza eggwanga si buli muntu nti ajja kukulembera abantu abamu balina kukulemberwa
Elanga wa ino gambi buwa kundi kilizo kulemberwe mulutaba aluluno. Tulinganga watude kumusuwa ya amaluwa. Maakana kulembera bantu temuuliriza. Bakizeba kulemberwe. Bobatu ya gala kulemberwa erofo jera. Aba kulembezo na jimuli. Mwino kwege ndeleza abantu abatadde embeera ndi baino muzindalo munene ayogerera ko gundi awulira gundi awulira byogera wabitegedde ddi gwe woli gote embeera eyo okwewulira eryanyi tegina gwegenda kuyamba sajja fuba embeera ya kasajja fuba santi nze nja kumwanganga nga sina mapesa atabo onogeeta agono gatungisa aki atere nyanje embeera kwasa kunkanaga yetukose ebyobufuzi n'abantu twandikoze nabo byabufuzi abantu abamu balina kulemberwa bukulemberwa balina okukiza bakulemberwe tusobola okutereeza eggwanga si buli muntu nti ajja kulembera abantu abantu abamu balina kulemberwa era nga balina okugambibwako nti kkiriza okulemberwe mu lutabaalo luno tulinganga watudde ku nsuwa ya amaluwa mwagala kulembera abantu temuwuliriza bakizeba kulemberwe bobatu yagala kulemberwa erofo jera abakulembeze na jimuli mwino kwege ndeleza abantu abatadde embeera ndi baino muzindalo munene ayogerera ko gundi awulira gundi awulira byogera wabitegedde ddi gwe woli gotegera buli kimu embeera eyo okwewulira eryanyi tegina gwegenda kuyamba sajja fuba embeera ya kasajja fuba santi nze nja kumwanganga nga sina mapesa atabo onogeeta agono gatungisa aki atere nyanje embeera kwasa kunkanaga yetukose ebyobufuzi n'abantu twandikoze nabo byabufuzi abantu abamu balina kulemberwa bukulemberwa balina okukiza bakulemberwe tusobola okutereeza eggwanga si buli muntu nti ajja kulembera abantu abantu abamu balina kulemberwa eranga balina okugambibwako nti kkiriza okulemberwe mu lutabaalo luno tulinganga watudde ku nsuwa ya amaluwa mwagala kulembera abantu temuwuliriza bakizeba kulemberwe bobatu yagala kulemberwa erofo jera abakulembeze na jimuli mwino okwege ndeleza abantu abatadde embeera ndi baino muzindalo munene ayogerera ko gundi awulira gundi awulira byogera wabitegedde ddi gwe woli gotegera buli kimu nenga mugamba mucha ya nti muli bulungi made mpita itane sanga comment ya mganda wange Khalifa Aganaga Khalifa Aganaga ogambye ni wanange wana Uganda tuine ekizibu ekiki hati mganda wange bongamba nti waliwe ya kugoba mu struggle wallahi nseka n'okuseka nse mustrago na jabwogu omu era tewali muntu asobola kungoba mustrago tewali nacho sobola kuogera nechinyiza nemva mustrago banange ngaba njogerede ebigambo ngaba mvumye ebivumo oshegera nene meddeko zaate bwe mpulira ngo onavuma kiraga nti ndi wa amaanyi ndi wa kabi oshegera era kimpa amaanyi nendwana nswaze omulabe wange Teni na biyenkora nga chino kanchi kore okuswaza omulabe wange alwoza yali alwoza ntagenda kunkuba anteke kutaka aswale atuke kisera game kanute kasoboka muganda wange president wafe yayimba akayimba ati boyimirira kumazimo yimirira bomu oshegera kati bo manyi nti gwe choyogera ge mazima oli kuchitufu lwaki ate omuntu asobola okwogera ebigambo n'ebikunafuya nova ku mulamwa muganda wange weebereremu nze tewali alina kyasobola kwogera n'ekinzijja ku mulamwa nentuuka ekiseera nenyigane ngamba kambiveeko wacha tekiriyo ekyo kyo tebakusiba ssente kyate oba ngamba ne bwaba pulezidenti mwennyini nga bamutaddemu ebigambo manyi aboogera gye bali ne bamugamba kino ne bamugamba kiri natuuka ekiseera nagamba kweli olowooza ono mwana bamuwayiriza ono amuwayirize nono noli aa natuuka ekiseera nagamba aa sooka oyimirire sisobola bivaako sisobola mwesibako
Nkwesi bako iyani. Hii tufuderi yona yona tutuse wano. Mukati boy. Mama manyo kwesi bako mtu. Katiba na Uganda tuine chizivu chimu. Tuine chizivu chimu. Chabantaba mu. Baja babalabi. Baja mustrago batulabi. Kati ono kwa mugama tisoko imitirenga. Teba chamura bagamba. Karate chenari nonya si chachiraba. Chenari nonya si chendi. Kwa baboyi boboyi imirile imirile kumuramwa ngomanyito oli kumuramwa kwa kununuransi yafe lwachobo nafuasa wazino chogamba tutu seje twali tulaga muberemu baboyi muberemu haa kwe baleke bavume mwe muine ekintu kye mutamanyi nti dictator asolo koze somuntu yenna namu batekamu nga yo muramwa gwe gwa kuba nafu ya kubateka kutaka ushegira kakati bwe mutabera bagezi. Boya baba wangu de. He? Kishobola atosola kusanga nga mvuma gundi. Simanyi gundi, simanyi. Zomula mwagu wange. Gwa kununu ransi ya fe Uganda. Atenga manyo murabe wangari. Yangu. Ye Museve. Katigo basi indi seka chero. Basi indi sani. Mwaba manyi. Mufera mufiri muzamwe. Mufanga ambalaba. Tofira mumufi. Boy. Just wongo. Hehe, sonde tere daivajo ni musimanyi. Hato hizo kunde tero ya tene ngamba akareka mfule chari wangi. Ngomula magu endiko kumuna fuya. Murete. Zisa wazino awanji basi simanyi mbega. Gwe kare kabere mbega. Lika tifogenda tu mbega kochi. Fabata ina mundu zetu kukusa. Fabata ina vya kuruanyisa. Ubo genda tu mbega kochi. Tuvyogera mu kamera nti twagala kujako na chemari. Kakati. Kare leta mbega. Mbega jabe genze. Mugabe gendo game bosiwo. Tulikumula mwagwa kumujako. O watu tia watu tia. Fete tugenda ziki. Zakala tuare gunde yu meseji yu. Sema mbega tetu batia. Zimega siku tia. Jangwe wange. Singa tuinayo mundu zetu kwese yu. Njitua gala kuja tumukubia onandi gami. Ha mbega jatpege ila gunde jetu kolachi. Ife tugamba manyi gabantu bana Uganda tukwataganire wamu oba wa NRM oba wa FDC oba wachi tukwataganire wamu tujeka akasajja tugenda kujjako na chema lirango olyo mu muganda wange eranze baganda banga abamu batunulira ne ngamba kati bano ebyaddala bwe tubanga twagala kujjako na chema lira tugenda nakoze sababe benyini okoze sababe benyini na chema lira noga akati mumanyi mwaba mutegera mwaba mulimu abo benyini betu gendo kwaza satujeko na chemalira na eba tu gamba nti haa honu halabi gamba kanate chenari nonya si chachiraba chenari nonya si chendi kwa baboyi boboyi imirile boboyi imirile kumuramwa ngomanyito oli kumuramwa kwa kununuransi yafe lwachobo nafuasa wazino chogamba tutu seje twali tulaga muberemu baboyi muberemu haa. Kwe baleke bavume, mwe muine ekintu kye mutamanyi nti dictator asolo koze somuntu yenna. Namu batekamu nga yo muramwa gwe gwa kuba nafu ya kubateka kutaka. Ushegira. Kakati bwe mutabera bagezi, boya baba wangu de. He? Kishobola atosola kusanga nga mvuma gundi, simanyi gundi, simanyi. Zo muramwa gwange gwa kununuransi ya fe Uganda. Atenga manyo murabe wangari. Yangu. Ye Museve, katigo basi indi seka chero, basi indi sani, mwaba manyi, mufera mufiri muzamwe, mufanga ambalaba, tofira mumufi. Boy, just wongo. Sonde tere daivajo ni musimanyi. Hato hizo kunde tero ya tene ngamba akareka mfule chari wangi. Ngomula magu endiko kumuna fuya. Murete. Zisa wazino awanji basi simanyi mbega. Gwe kare kabere mbega. Lika tifogenda tu mbega kochi. Fabata ina mundu zetu kukusa. Fabata ina vya kuruanyisa. Ubo genda tu mbega kochi. Tuvyogera mu kamera nti twagala kujako na chemari. Kakati. Kare leta mbega. Mbega jabe genze. Mugabe gendo game bosiwo. Tulikumula mwagwa kumujako. O watu tia watu tia. Fete tugenda ziki. Zakala tuare gunde yu meseji yu. Sema mbega tetu batia. Zimega siku tia, jangwe wange. Singa tuinayo mundu zetu kwese yo. Njitua gala kuja tumukubia onandi gami. Mbega jatpege ila gundi jetu kolachi.
Ife tugamba manyi gabantu bana Uganda tukwataganire wamu oba wa NRM oba wa FDC oba wachi tukwataganire wamu tujeka akasajja tugenda kujjako na chema lirango olyo mu muganda wange lanze baganda banga abamu batunulira ne ngamba kati bano ebyaddala bwe tubanga twagala kujjako na chema lira tugenda na kukozesa ababe nyini okozesa ababe nyini na chema lira noga akati mmanyi mwaba mutegera mwaba mulimu abo benyini betu gendo kwaza satujeko na chemalira na eba tugamba nti haa onu halabika baboyi muzukuke twagala kujjako kasajja tugenda kukoze saba ako benyini tuyanzi zanyo mkwano gwaffe omukulu Bobi Wiine tweyanziza webale kutuwa bigambo birungi webityo webale kusomesa abantu abamu tebakyayagala kuyiga abantu abamu tebakyayagala kusomesa abantu abamu okusoma kubafuukidde ekizibu netongero bajjukiza ffe tuli bagumu ate era tuli ready nnyo okutwala Uganda eno maaso era tongero bategeeza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wiine the Kiri President of Uganda nga atukulembedde olutabaalo luno era nga atutwala wala nnyo n'okusinga abo abalowooza nti tetusobola gye batusuubiriza. His Excellency Kiri President of Uganda, tweyanziza nnyo Mukama waffe. Tusaba Omukama akutukuumire ate era akututwalire ewala ennyo. Abo gye balowooza nti tetutuukeyo, tubalage nti tutuuseeyo ku lwa Mukama Katonda, naawe okubeera by our side. Tuli basiimu nnyo.